Awa isa mkote ode nsiyo nawa kujagizo na kuraidi wa dhuho na kurencha. Ngaka wani akala go kumalako mwaka mkarenda yobu islamu. Yomwezi kwa zolhaji wa muno kujika jawa bakiriza Ibrahim. Yada gendo kusadaka mutabani wa Ismaila. Choko kwa ukana kundi elfitle jaguzibo na kurumuroka. Eno yetu wale na kusatu nga kuleba imamu kasuzi chibuli. Imamu te Abdul Salam. Bwanyonyola. Allah na kugama anti, ebisala mbe tugendo kusala. Allah tayagala mnyama wa domusayi. Na ye, fitueno okutu ukiriza obuofu buno. Nokuza osu nazino. Nokusala ebisolo. Na dela kuyo, ngobusobozo olina. Onira tangaziza kuwadde balowooza nti olw'okuba idi eno ya nnaku ssatu nga balowooza nti basobola okusala olunaku olutali lwa nkya onategeeza nti si kituufu. Okusala swatula idi esaaliwa omulundi gumu. Kituufu oyinza oba omuntu wakeere walimu transit okeereyo ova gy'ova flight yo n'ogy'okeere wamu n'osanga okusala kuwedde. Otuga ku muzikiti wawoze wabude buchari sale la kabili yogi ndia wako kolechi wa sale. Yoga mambo ato kuruwa kuno saza batu wili ya chitechiri iyo. Sala busazi chisolo cho. Ogabule batu wo. Nini benjo ingeidi ya. Nese gambo ato joku dayo waka. Batu demo saza batu idu wabo wakeru wa mutuanziti. Sheik Mutiaba ilala mbude kumiteko joku gawe nyama. Ido ya bila saze chisolo. Achisoka joku mutemago. Ugwa waka. Kuba kikulu ekyensobi yakole bannange tukiddingana. Tweyinza sala mbuzi yonna n'ogigaba nedda. Jako omutemu ogwa waka era abantu bamanyi okukumala bw'olina omuwendo gw'olina. Jako omutemu weerezaako banneiba. Banneiba bakuba aljiran. Nabi sala sala atukubiriza okuyisa obulungi muliraanwa. Deni alaqarib ab'enganda. Abakuli okuli. Mulimu ab'enganda nga bali basobola kuteeka nnyama ya bo ku boda. Atuwa mwe mitwale esatu. Onidasa ya bayisa mvutageza kwa kusoka kusala chisolo chona. Nga chini mchimanchazo hiya nga tibanda wa kusala. Kubanga chibate chibarua. Enso zino kusaliba na zazi tangazi zako. Mbuzi ya tulu. Mbuzi ya batu mera. Nema. Gujejiko kufamu. Au mamulunji. Edamu mwichu hondi. Chino chetukola. Chetukaka. Atasobola. Tosala.